Enyumba z'abasobeddwa likikandwa eri ku ddwaliro lya Health Center 3 zaggyibwako engalo mu Januari w'omwaka guno. Wabula twogerera kati nga abasawo baziddusemu. Kino kidiidde enjatika ezitandise okweyolekera mu kizimbe kino ekitiisi z'abasawo ne batandika okuziddukamu. Gavumenti yakozesa obukadde 30 okuzimba ennyumba z'abasawo zino kyasobozesa okubeera okumpi n'eddwaliro. Embeera newaliza abasawo okwamukira ennyumba zino ne beefunira amayumba ewalala nga otya ekizimba okubagwira. Ekizimbe baakizimba bubi. Kyonna kyatise, kyetemye enyaafa, n'abasawo bakidduseemu. Kati basula bweru, abalala basula Kampala bajja buzzi nga bati ekizimba okubagwira. Kino kidiidde abalwadde okutuuka ku ddwaliro lino ne bakandaliira olw'abasawo okulwangawo okutuuka nga nabalina ku nsimbi beeyongerayo mu ddwaliro ly'e Sekanyonyi kilomita 30 okuva wano. Tusanze obuzibu olw'ensonga twesanga nga tulina abalwadde bangi ku ddwaliro, naye olw'ensonga nti abasawo abasinga bava wala newesanga ng'omujjuzo mungi ne tubamaliriza kikeerezi, so tusaba batuyambe. We twatuukidde ku ddwaliro lino twasanze abalwadde bangi kyonga nga abasawo tebannatuuka. Ayogerera disitulikiti y'emitya ne Edward Muganga ategeeza nti bali mu kuyiga kontrakiti yakola omulimu guno aguddemu oba si kyo abaddiza ensimbi. Kontrakita ono Trevor Construction kati kyetuliko kakati kwe kumunoonya either azze ensimbi za gavumenti oba era addemu omulimu agutereeze. Kubanga ekizimbe kino twakisasanyizaako ssente nnyingi nga baba kampuni ya Trevor Construction tetusobodde kugenda nabo kubanga musimu gaabwe tegabaddeeko.